Kooki, masomero agalimu, ojja kuba nti abaana beeyita waggulu aba senior six ne batambula ne bagenda mu universities ebyenkulaakulana. Twagala tubinyweze tube nga tebitawanyizibwa. Byalagidde nga bw'abyogedde wali ebibiba biragiro okukeza ng'okujjumbira ennyo enkulaakulana, okujjumbira ennyo okusomesa abaana n'ebyo ebikoleddwa kubiprotectinge, tubigezeeko nnyo okulaba tuteeka enkola mu nteekateeka zonna zaakulembeddemu n'okuziwagira. Era ofiisi yange nga Katikkiro ndi mweteefuteefu okukubiriza baministaz bonna, ab'amagombolola, ab'emiruka n'abatongole n'abakulembeze bonna abakola obukulembeze bwa Kamuswaga okulaba nti bino byonna biteekebwa mu nkola. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.